Omujalo na gama nti umana we uimi yako mkaga jokaya yasobezebwako wako mvubu karegiri kiseke ya matini. Mutabani wanda mwanu magala umwezi kumogu ise. Ngane ya kanda kuwa bako polisi ya Kanoni na tayambi buwa. Mwengenda bambu wa bako polisi. Mwengenda simiti musi ustegira. Mwengenda jokukola. Mwengenda yunga yunga kabi banga bambu. Baga nukwatu. Mwengenda bambu wa mkula batu kumabukumu. Shoba nange kwekuku kenu. Ayongera konti omvubuka yasubya ku mwana we yatebwa dawula ngo mwana wali mbulumi era nga amusindise mulaga gibwe mu nabaana asaba omuntu yenna alina obuyambi okumudduukirira asobole okujjanjaba omwana we. Nsaba ne gavumenti nayo ebiyingiremu ennyamba enziruukirire n'abantu babulijjo mwenna abalaba ku Bukedde TV nnyambe munziruukirire nsobole okulaba nga obulamu bw'omwana wange mujjanjaba n'atereera. Nehas fanakata wimi yaka sarumwe nanga mutuze webu dabu kumansimbi masaka ye kubidendulu ili abalabi wa finger sabu yambi okumudukirira nobu kada makumi avili ya suro kutuwa mwana we elimi ya nubega umuma wako gumo ajanjewe chifi kumutima umano nukati ya konzi wanga nobi okulia bafu mabifume yali wakulongo sebwa mugu wakubili ngabili mumu enda techaso voka yali anonyeza kubuyambi mkama na mujula monsi nebiko mawo kati asaba omuntu yenna alina obuyambi okubisa ku ssimu 0755385652 obuzibu bw'ensanga atabulwako bulwadde buli budde alwala atabulwako senyiga buli budde abeera aziira ate takula mu bufu bwe muneshami munakagolo w'ennansana aze wano ku kisebe kyaffe n'omwana we Faith Namagando omwaka ogumunga asaba abazira kisobola okumuyamba asobole okumutwala okulongosebwa ono ategeeza nti essaawa eno omwana tasaba bulungi nkali yeetaaga obukadde 14 okusobola okujjanjabibwa ate nga ssaawa zino eba zitusabidde siina wadde nolwataano kabula mbadde nsaba abatulaba mwenna musobole okutuyamba mutukwasizeeko mwana nga asobole okuwona. I know buyambi osobola okubiyisa ku nnamba eri ku TV yo oba ku akawunti nnamba afuwa nakityo anesitya zine Ismail Nsubuga byakusakidde gulina okulaba Bukedde TV.